Atenderezwa agulumisibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So wisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo bikozese mu kubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaawa okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu batuuze abasengendo ez'obucwezi abamanyikiddwa nga Depredanians mu Nnyanyembe, nsaba tukole ekikkowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanyi oba ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo ogwo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako ab'emikwano abaagalwa. Mu ggulu waliwo endabirwamu eteereddwawo, ewangiddwa era n'etondebwawo okubeera endabirwamu ey'eggulu ku mwaliiro ogw'ensi. Endabirwamu eno etondeddwa ku mutendera omuggya ogukyusizza ebbanga ly'ensi yammwe okubeera nga lizaalibwa buggya, era endabirwamu eno n'esobola okubeera nga etambula bumu wamu n'endabirwamu ey'akatiba ak'eggulu ery'obulimba eryokusatu eryo erizannyibwa ku ssengendo na ttimba. Nkitegeera abagalwa, abagalwa, bino bye biro ebyawangibwa okusobola okubeera nga mutondawo okukontana wakati w'ekizikiza n'ekitangaala nga mukitambuliramu mu kadde ke kamu, era kino ne kireetawo oluwonko wakati w'ebino ebibiri. Abaagalwa, ggwe wekka asobola okulondawo obulamu bwo bwe weetaaga okubeera nga onyiikira mu katemba n'okutya oba okuyingira mu ddembe eritudde munda yo n'obeera bumu wamu n'obutukuvu obw'ekikula kye ekyannamaddala, n'obeera bumu wamu n'omutima gw'obwa sseemyaliiro bwo. Abaagalwa, ensi eno etudde mu mubiri yeeyongera okubeera nga yeenyikira era nga eteekawo okuyinjiwala mu bbanga lyammwe eribateekera eribayamba okusobola okubeera nga mussa ssengendo na ttimba omuggya, era kibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'obulamu ne ssengendo eyo empya mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, oluwonko wakati w'ensi zino ebbiri lugenda lugejja, era nga kye kirabo eky'ebiro bino eri mmwe kennyini okubeera nga mwezzaamu amaanyi. Abaagalwa, kwe kaseera kusobola okubeera nga mulondawo wakati w'ensi zino ebbiri, ensi eyawangibwa emmeeme y'ekitambo kyammwe oba ensi entukuvu ey'obulamu eyo buli kiseera ebadde munda yammwe. Abaagalwa, kino kye bayita amazima okukontana n'obulimba. Abaagalwa, mu mayengo gano aga waggulu mutuddemu ebbanga ery'ekitangaala, era nga osobola okwebonga bumu n'amaanyi ago ag'entegera y'obwa ssemyaliro bwammwe. Bino bye biro okubeera nga mweggulirawo eri emyaliiro egitaliiko kkomo mu kadde kano mu bulamu bwammwe mu bwannamunigina. Kibayambe okusobola okubeera nga muwanga ensi gye mwetaaga, muluke olutuula okusinziira okuviira ddala ku kuyaayaana kw'omutima gwammwe mu bulamu bwe mutambuliramu buli lunaku. Abaagalwa, mutandike n'okubeera nga mukoowoola ekitangaala eky'obuzaaliranwa bwammwe, obusika bwammwe obutukuvu obw'omuyiika. Mumanye nti buli kiseera muwanirirwa mu mayengo ag'ebyamagero agatudde mu nda yammwe, ag'ewanga era agalindiridde okusobola okubeera ng'ogakkiriza n'okutegeera amaanyi ag'obwasseemyayiro bwo. Mu buwandiro buno obeera weggulirawo esseŋŋendo nnattimba omuggya, oyo ali okubeera nga abazza ewaka. Ekisooka mu byonna ky'olina okubeera ng'okola kwe kubeera nga weggulirawo eri akatiba ko ak'obwassooka ak'obwasseemyayiro bwo akatudde mu butaffaali bwo. Kino kye kigenda okubeera nga kikuyamba okufuna ekikula kyo eky'amayengo ag'obwassooka. Kitegera? Era kino kibeera kikwetaagisa okubeera ng'ogattaganya wamu n'obutaffaali bw'omubiri gwo gwonna. Era n'osobola okubeera nga kino kiyingira eri entegeera yo n'obeera bumwa n'amazima go aga buli lunaku. Era kino osobola okukikola ng'oyogera ebigambo bino wammanga nti ndi kitonde eky'obwasseemyayiro ekitukuvu eky'ekitangaala, era nga emmeeme y'ekitambo kyange oba gy'oyita ego mind tebeerangako kitundutundu mu bwassooka bwange. Nkomawo eri akatiba kange ak'ekitangaala era nga leka kibe. Ebigambo bino tobiddiŋŋana nga affirmations ze mutera okuddiŋŋana. Ebigambo bino bikozese emirundi esatu, ekyo kibeera kimala. Buli w'ossa ebigambo bino mulundi ogusooka, ssa ekikkoowe ekyabulamu kimu, nga olaba oyingiza ekitangaala mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Ekikkoowe kino ekyabulamu kibeera kissa amazima gano mu butaffaali bw'omubiri gwo gwonna, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga okula busukka kkubo w'ekitambo kyo. Buli w'oddiŋŋana ebigambo ebyo era kola ekikkoowe ekyabulamu. Mu kukola enkola eno ey'amagezi ekukkiriza okusobola okubeera ng'oteekako akajegere ak'enkyukakyuka mu nda yo. Omwagalwa, kino kikuyamba okubeera ng'oteekawo obumu wamu n'entegeera ey'obutonzi, era ne kikuyamba okusobola okubeera ng'otambulira bumu wamu n'amayengo ag'amazima. Buli w'oddiŋŋana ebigambo ebyo byawangibwa okubeera nga bikukyusa okuva mu jjengo ery'obulimba n'otandika okubeera nga obutonzi bwebonga eri obulamu bwo, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga weebonga bumu wamu n'obutonzi bwo obw'obwassooka. Buli w'oweereza ebigambo bino eri obutaffaali bwo obutudde mu mubiri gwo ogw'obwa ssekiba kya ttaka, oteekawo ejjengo n'enkyukakyuka eri amasannyalaze agakola obwongo bwo, agakola obumandwa bwo oba kye muyita pioneer gland eyo etudde mu makkati g'obwongo bwo. Buli w'oteekawo enkyukakyuka kiba kitegeeza nti oba otaddewo akatiba ak'enswagira entukuvu ezo zikuyamba okusobola okubeera ng'obeera wamu n'enfungo ez'entegeera eya waggulu, era ne kikuyamba okubeera nga kigattaganya mu bulamu bwo. Kino kijja mu ngeri ey'obutonzi era kye kikuyamba okusobola okubeera ng'okyusa ebbanga eryo erikuyamba okusobola okubeera ng'oweewangamu Ssengendo Natimbo mujja. Kino mu ngeri ey'obutonzi weeteeka mu magezi ag'entegeera eya waggulu era n'ojjuzibwa, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga oyinjiwala bumu wamu n'amayengo go mu buzuukufu. Okwebonga kw'amayengo gano kwawangibwa okubeera ng'obeera bumu wamu n'entegeera ey'ennanga eya bulamu eyo ezze nga erindiridde okumala ebbanga ddene nga tekozesebwa mu butaffaali bwo okubulamu obulamu bwo bwonna, si buno bwokka naye n'obulamu bwonna obw'emabega mu bujjajjaabwo. Abaagalwa, muyimirire bwantoogo, mumanye nti yemmwe amazima amalamu. Abaagalwa, Munda yammwe mwe mutudde obulamu obw'entegeera entukuvu, era nga yemmwe bakatonda b'olugendo lwammwe ng'omutonzi, era nga kino kye mwajja okusobola okubeera nga mumanya mu bulamu buno bwe mulimu, kibasoboseza okusobola okubeera nga mweddiza obwakatonda bwammwe. Bino bye biro by'okwezuula. Kitegeera, bino bye biro eby'okwezuula. Mpola mpola mu bintu ebyo ebitono mu ngeri ey'obutonzi kye kikuyamba okusobola okubeera ng'okomyawo amaanyi go. Abagalwa, mumaze ebbanga ddene nga mwenyigira mu nsi ey'obulimba ey'ekitambo kyammwe ekyawangibwa mu nsi ey'eggulu eryokusatu. Kano ke kaddako okusobola okubeera nga mudda mu birungo byammwe eby'owasooka ebya Sseŋŋendo Nattimba omuggya, nga mweddiza amayinja gammwe ag'obwacwanka bwammwe. Abagalwa, eggye mu lulubaale liri wano okusobola okubeera nga libeetoolodde sseŋŋendo yammwe, okubeera nga liruka Sseŋŋendo Nattimba n'okugiwanirirwa n'okubawanirira, era nga kano ke kakisaako okusobola okubeera nga muzuukuka eri obutukuvu bwammwe. Abagalwa, tuli wano okusobola okubeera nga tulaba enkyukakyuka ey'omuggundu eri okugenda mu maaso, era nga mukkiriza okusobola okubeera ng'enkola ziyimusibwa, musobole okubeera nga mufuna obujjuvu mu ntegeera y'ekitangaala kyammwe ekyo muzze mukaalakaala nakyo mu bulamu bwammwe obw'obulabika. Abaagalwa, buli kiseera mumanye era mubeere n'okutegeera n'okumanya, mubeere bamalirivu era mubeere bamalirivu era mubeere beesimbu nga muwanirira olutembe lwammwe n'okubeera nga mwaniriza ebyo bye mutamanyi. Mwesige singa w'omutima gwammwe, kubanga eyo ye watudde yeekaalu y'omwoyo wammwe mutukuvu mu mitima ng'abalwanyi mu lugendo. Abaagalwa, mwesige ekitavu ky'obwaguuga bw'obutonzi bwammwe obutudde mu mitima gyammwe. Abaagalwa, kino kibayamba okusobola okubeera nga mukula busukka kkubo w'emmeeme y'ekitambo kyammwe ekiriko ekkomo, ekyo ekizze kitafuta embeera mu ngeri etali ntuufu. Mweyongere okubeera nga musembula eri ekitangaala kyammwe, eri amazima g'ekitangaala. Buli kadde, buli mbeera, buli lutalo lwe mukuba, abaagalwa, nga temufudde ku kirooto eky'obulimba eky'eggulu eryokusatu n'akavuyo we kagenda mu maaso mu bulamu bwammwe, mumanye nti buli kintu kyonna kiri mu mikono gyammwe. Abaagalwa, wajja kubeerawo ebiro mujja okusobola okubeera nga mujjukira ekyo ekibatuddemu nti kya muwendo. Mujja kutegeera enteekateeka enzijuvu era omulimu ogwabaleeta wano ku Sseŋŋendo Nattimba. Omutima gwammwe gumanyi, era nga kano ke kaseera okusobola okubeera nga mujjukira, muluŋŋamizibwa munda yammwe, era ke kaseera buli kiseera okubeera nga muyingira mu mitima gyammwe, mukkirize okuluŋŋamizibwa kw'ekitangaala ekyo kyeyakaayakane eri olugendo lwammwe. Abaagalwa, tuli wamu nammwe, era nga buli kadde tuli wamu nammwe buli mbeera gye mutambuliramu. Tubaweereza omukisa, yeffe abatuuze aba Sseŋŋendo ez'obuchwezi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.